Minisita w'obutebenkevu mu ggwanga Uganda oba obutebenkevu munda mu ggwanga Uganda General Kahinda Otfire agaanye katemba wa Bujingo era agambye nti Bujingo ono akwatibwe bunambibwe anoonyerezebweko lwaki aba pasta ng'ate ayina abasajja aba SFC abamukuuma. Kibuuzo bangi tubadde tukyebuuza, bangi tubadde twebuuza lwaki pasta abeera na SFC. Kakati no munnange muganda wange kirabika nga ekibuuzo ansa kakati tutansoo zifuna. Abasajja bano bakola ebintu bino ne babawa abantu abatasaana. Uli musajja wa Katonda ki ekikubeeza na SFC okuba nga batambula naawe? Kibuuzo muganda wange bulimu abadde yeebuuza era nga bulimu agamba nti Pasita Bujingo ono atulage ekyasse omwana w'abantu ekyamusizza munne n'amukuba amasasi n'amala ne yeewayiriza abatujju ate tuwulira mbu Museveni yamuwadde emmotoka endala naye bannange tulabe n'abasajja bano. Abasajja bemugamba nti bapasita bammwe bemugamba nti nno basimanyanga babategeera tebemugamba mbu bapasita basimanyanga bapasita abasajja benoonyeza byabwe abasajja babbi abasajja Museveni baali mu kukozesa abasajja Museveni baali mu kugira okusaanyawo n'okumalawo ekitiibwa ky'eggwanga lyaffe so baganda baffe twebeereremu. Tweberere mututunulire ebisajja bino ne biki bye bayagala. Tutunulire ebisajja bino ebyajja okulimbalimba abantu baganda baffe tetuwa muntu yenna chance. Tumanye nti bano bakuusa, bano babbi, bano benoonyeza byabwe, bano balina munyago gwe baagala kuyisaawo era tubategeeze nti lino eggwanga lijja kununulwa. Oba Museveni agamba ki? Oba Museveni akoze atya? Bujingo olunaku olwaleero alabiseeko. Bujingo yakutta omwana w'abandi n'amutta. Bwe yamaze okutta omwana w'abandi ne yeekozesaawo katemba mu press conference ya bannamawulire manyanga mutemu manyanga mu ICU sorry anti munnange twamanyira Museveni kumutwala mu ICC ngegatuli ku mumwa naye bannange oluusi ebintu bikwasa ennaku oluusi ebintu bikuleetera okwebuuza ebibuuzo bingi naye ng'oluusi ansa ziba ntono kubanga omusajja wa Katonda gw'olima nti oli musajja wa Katonda ni w'otambula n'abeesefusa abakukuumye basajja mmwe mutujooze basajja mmwe mwagadde otumanyira basajja mmwe mwagadde otuggyako ekitiibwa kyaffe basajja mmwe mweyagalidde ku bannayuganda basajja mmwe mutufudde abatalina kyetuli basajja mmwe mukyankalanyiza nnyo eggwanga lyaffe naye bagamba nti okalya ddakadada era nammwe mujja kifiiringa bino byonna bye mukola time will come mujja bisasulira temulowooza nti mwe mugenda tambulayo muti mutambulenga mutyo freely temugambwako tewali abakwatako bino byonna tubategeeza wano mulimu ku mupango gwammwe gubatwala wa gye mwava era wa gye mwasibuka tubategeeza nti this is Uganda for Ugandans ne munaakola obubadi butya akase agenda kutuuka mukwate ntebe ya bannayuganda mugibadize oba mutya oba mwagala oba temwagala oba kibanugunye oba kibakoze mukimanye nti bannayuganda mujja badiza entebe yaabwe era bannayuganda bajja tambula bajja genda maaso so tutwala obubabula kwaffe nti bantu mu abakola ebintu bino mulowooze ku lunaku lwammwe olw'enkya mulowooze bannansi kye bagenda okwogera Bujingo enkya Museveni asobola okuba mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga oyakuwanika ne wajja omukulembeze omulala onooyogera ki nga ne baminisita akatembawo bamugaanye bannange oswadde ennyo Bujingo oswadde oswaluse akuba ndi mmwe munaye temutya kuswala naye Bujingo yeetaaga kukwatibwa bukwatibwa nze gamba buuliri tereza eggwanga lino kana kusajja singa kali mu kkomera nga bali mukajja kugwa butemu muganda wa Bujingo bwajja asulawo ku Verona Hotel awo bwasula nano na sente za M23 Bujingo oyo omusajja yafudde yali akuuma ye yali bodyguard wa Nkurunziza ne batankurunziza. Waliwo amawanga asatu agali mu East Africa ng'Abanyarwanda abaabatuusi babatidde ba pulezidenti. Bata pulezidenti wa Rwanda Habyarimana, bakata ba pulezidenti b'e Burundi nga baabo si babiri. Ndadaye ne Nkurunziza. Bata Kabila senior. Naye mwe mulowooza ebikolobero bye mukoze bannammwe munaagenda nabyo. Nkurunziza nabagamba yali mukwano gwa Bujingo ng'ali nnya n'ennyonyi najja n'asabira ku Kananirandi
kuvanga la chari kubati vale nga nkurunziza jana sabirao. Kubati vale. Nebagenda kukanani nadda kukanani. Museveni nebakoze sabu jingo nuyo musajja okuta nkurunziza. Nebamuwa komando yo akume Bujingo. Sabagambe bintu ebyo. Sabagambe bintu ebyo. Mroza vana mwebobe mkoze ya bikorobero. Kakati nono ulira. Aumuntu mwa manyo koze ya bikorobero ne Museveni. Bagenda kukole ya bintu obulweko nani achi kukoze. Museveni alimu katu. Waliwe chintu echili munda wewawe. Nge nakuzo mweza asatu muru mu Museveni aine chintu che ya simatuka. Njagala Museveni aveyo mukamera. Abalago mukono gwe. Abalago mukono. End of this year, end of command. Museveni aine chintu che ya simatuka kusande ichiro. Njagala aveyo abalago mukono gwe. Yali anonya kati neba munonya. Nia wadano nya neba munonya. Nene kwa wadena yu neba munonya. Museveni watabata. Waliwo force ndala. Ulira. Waliwo lutaroruo kubrekinga oku kutula kutula tusi dynasty mu East Africa. Kubanga buli nsiyo ne ya East Africa ekaba. Museveni nsizo nazi mutegede nsiyo ne mutegede. Na ya yagala jawo bujulizi. Na ya te waliwo na wagalo kurivenjinga. Kati mugenda kulaba akatogo akali yao. Bane njagala Museveni aveyo abalage oba omanyo obunkenko buliyo bekwese kati ne Museveni olwokuba ekintu ekyo nga kiri kityo ayangu okujjawo banne Museveni agendo bajjawo ate senga mu bintu bye tuogera kaye wisdom musenga abadde Uganda senga mufuwe wawo gendo buze wisdom kaye yewe yabulire dobozi lya Gabudieri ye nadduka. Nagamba Bujingo duka n'ogaana. Nze mbalumirirwa. Abamu njagala mufe. Na yate nine chambale chela chemba nyambadde. Nga Bible ngamba. Bwobalabula era wanobulirwa omukube simu. Na epasa nawo okujja ko kusinika obusinisa ebinnyo. Lwaki ate oba obalabula. Nze nnyina ebyambalo bingi. Bwe mba ndi mu kyambalo kiri mbalabula. Mwene bwe munanvuma. Kati kaye wali mulamu. Tuusi dynasty tegenda kusimba mu East Africa. We wow. Mbabulidi. Ekisoka, Museveni abadde gundi wayo. Bamuguddemu ayagala kweliminati nga kujjawo bujulizi. Na yate waliwo. Abamaze nabo okuyima Bujingo okujira. Nabo bagamba tekijja kusoboka. Ne Museveni ayagala kuleka bujulizi. Uganda erimu emirembe. Eya Uganda mugendo jifundamu. Uganda tugenda jifundamu ulira. Museveni ayagala okuzibikira ekintu kya Agowa. Baba gobye mu Agowa. Nabagamba Museveni yategeka yawa mapesa ge. Buli lw'obwajjawo ekintu anyigayo aliteyo diversion. Nkugambye kenzo y'omu ku mapesa agali awo ge bayitayitako. Bali kwata nako bwe batibagamba naye. Uyo kenza yimidide ku security rat. Teba kulimbe ekirala kyonna. Katonda ne security rat. Gebi yambye kenzo. Buli. Juzing okuta sobi. Baba deba agala kutani. Najja ne mbagamba nti. Kenzo emikise mingi jiri ku kenzo ne bebe kuru. Nga musebe ya agala kuba internet. Then no kusanyu saba. Aba uliranga banyi giriziwa. Buyagena na agenda agukira ku sobi. Saba gamba. Kati Bujingo yabadde aluguddemu. Bujingo jaka kasa. Bujingo yabadde imuragongara jana tedi mundetere tedi. Mundetere tedi. Bujingo yara janye tedi. Mundetere tedi. Wasura wukuverona hote yao. Wasura. Nano na sente za M23. Bujingo oyo musajje yafudde yali akuuma ye yali bodyguard wa Nkurunziza ne batankurunziza. Waliwo amawanga asatu agali mu East Africa nga Abanyarwanda abatuusi babatidde ba president. Bata president wa Rwanda Habyarimana. Bakata ba president be Burundi nga baabo si babiri. Ndadaye ne Nkurunziza. Bata Kabila senior.
Nema mlooza, erikolo vero vye mkoze vanna mwe, muna agenda na vyo. Nkurunziza nabagamba yali mukwano gwa Bujingo, ngali nyane nyonyi. Najja nasabira kukana nilandi. Kuvanga lacha ali kubati vale nga Nkurunziza jana asabira hao. Kubati vale. Nebagenda kukana ni nadda kukana ni. Museveni nebakozesa Bujingo nuyo musajja okuta Nkurunziza, nebamuwa komandoyo akume Bujingo. Sabagambe bintu ebyo. Sabagambe bintu ebyo. Mroza banna mwe bobe mukoze ebikolobero. Kakati nono ulira. Au muntu ngwa manyo koze ebikolobero ne Museveni. Bagenda kukole ebintu obulweko nani achi kukoze. Museveni ali mukatu. Waliwe ekintu ekiri munda we wawe. Nge nakuzo mweza asatu mulu mu Museveni aine ekintu che yasi matuka. Njagala Museveni aveyo mukamera. Abalago mukono gwe. Abalago mukono. End of this year, end of command. Museveni aine ekintu kye yasima tuka ku Sunday ekiro. Njagala veya abalaga omukono gwe. Yali anoonya kati naye bamunoonya. Neyabadde anoonya naye bamunoonya. Naye ne gwabadde naye naye bamunoonya. Museveni bw'atabatta, waliwo force endala. Ulira. Waliwo olutalo lw'okubulekinga okukutula kutula Tusi dynasty mu East Africa. Kubanga buli nsi yonna ya East Africa ekaba. Museveni ensi zonna zimutegedde ensi yonna mutegedde. Naye ayagala ajjawo obujulizi. Naye ate waliwo n'abaagala okulivenjinga kati mugenda kulaba akatogo akali awo. Banne njagala Museveni aveeyo abalage. Omanyi obunkenke obuliyo beekwese. Kati ne Museveni olw'okuba ekintu ekyo nga kiri kityo. Ayanguwa okujjawo banne. Museveni agendo bajjawo. Ate senga mubi ebintu bye tuogera. Kaye wisdom musenga abadde Uganda senga mufuwe wao. Gendo guze wisdom kaye. Yewe ya uli edobozi ya gabudieri ye na duka. Nagamba Bujingo duka no gana. Nze mbarumi lirwa. Abamu njagala mufe. Na yate nine chambale chena chemba nyamba di. Nga Bible ngamba bwobalabula era wanobulirwa omuku besimu ne epasa nawo okujja ko kusinika obusinisa ebinyo lwaki ate obwobalabula nze nnyina ebyambalo bingi bwe mba ndi mu kyambalo kirimba labula mwene bwe munanvuma kati kaye wali mulamu Tusi dynasty tegenda kusimba mu East Africa we wow mbabulidde. Ekisoka Museveni abadde gundi wayo bamuguddemu ayagala ku eliminate nga kujjawo obujulizi naye ate waliwo abamaze nabo okuyima Bujingo okugira nabo bagamba tekijja kusoboka ne Museveni ayagala kuleka bujulizi. Uganda erimu emirembe. Eyo Uganda mugenda ogifundamu. Uganda tugenda ogifundamu ulira. Museveni ayagala okuzibikira ekintu kya Agowa. Baba gobye mu Agowa. Nabagamba Museveni yategeka yawa mapesa ge. Buli lw'obwajjawo ekintu anyigayo aliteyo diversion. Nkugambye kenzo y'omu ku mapesa agali awo ge bayitayitako. Balikwata nako bwe bati nibagamba naye. Oyo kenzo ayimiridde ku security alert. Tebakulimba ekirala kyonna. Katonda ne security alert. Bye biyambye kenzo. Buli. Juzi okuta sobi baba de bagala kutani najja ne mbagamba nti kenzo emikisa emingi giri ku kenzo ne bebe ku nga Museveni yagala kuba internet then n'okusanyusa aba abawulira nga banyigirizibwa bwe yagenda n'agenda agukira ku sobi kaye wisdom musenga abadde Uganda senga mufuwe wao genda obuze wisdom kaye yewe yawulira eddoboozi lya Gabudieri ye n'adduka. Nagamba Bujingo duka no gana. Nze mbarumi lirwa. Abamu njagala mufe. Na yate nine chambale chena chemba nyamba di. Nga Bible ngamba bwobalabula era wanobulirwa omuku besimu. Ne epasa nawo okujja ko kusinika obusinisa ebinyo. Lwaki ate obwobalabula. Nze nnyina ebyambalo bingi. Bwe mba ndi mu kyambalo kirimba labula. Mwene bwe munanvuma. Kati kaye wali mulamu. Tusi dynasty tegenda kusimba mu East Africa. We wow. Mbabulidde.
Ekisooka Museveni abadde gundi waayo bamuguddemu ayagala kweriminati nga kujjawo obujulizi naye ate waliwo abamaze nabo okuyima Bujingo okugira nabo bagamba tekijja kusoboka ne Museveni tayagala kuleka bujulizi. Uganda erimu emirembe. Eyo Uganda mugenda ogifundamu. Uganda tugenda ogifundamu bulira. Museveni ayagala okuzibikira ekintu kya Agowa. Baba gobye mu Agowa. Nabagamba Museveni yategeka yawa mapesa ge. Buli lw'obwajjawo ekintu anyigayo aliteyo diversion. Nkugambye Kenzo y'omu ku mapesa agali awo ge bayitayitako balikwata nako bwe batu nibagamba naye oyo Kenzo ayimiridde ku security alert tebakulimba ekirala kyonna Katonda ne security alert byebiyambye Kenzo buli juzi okutta sobi babadde baagala kuttaani najja ne mbagamba nti Kenzo emikisa emingi giri ku Kenzo ne bebe kuu nga Museveni yagala kuba internet then n'okusanyusa abo abawulira nga banyigirizibwa bwe yagenda n'agenda agukira ku sobi saabagamba kati Bujingo yabadde aluguddemu Bujingo jakakasa Bujingo yabadde emulago ng'alaja na Teddy mundeetere Teddy Bujingo yalajanye Teddy mundetele Teddy odangamu. Baganda bange nze byo bipya matu gange mbadde sinabiwulirako naye nga bagamba nti nno oluusi ebintu ebituufu tubibuusa amaaso ne tugendera ku bintu ebikyamu kakati nno ye Bujingo yeegalinnye gye gava tugenda mugwamu mpolampola tugenda mutegeera gwabadde akolera na biki byabadde byamutumibwa okola era nga bo bannayuganda bagenze maaso n'okutegeera ebadde yeyita pasta akomekeredde wa SFC wali yatugambye nti omukadde w'ekkanisa ate mawulire gagenze okuvaayo ng'ono tabadde mukadde w'ekkanisa wabula abadde muntu we wa SFC era yo SFC teyeganye muntu waayo naye nga baganda bange twegendereza abantu betutambula nabo kyenyeza okubagamba nobba kuwuula okubategeeza nti nno Uganda yafuuse kyakusekererwa kubanga ye Museveni byayagala okukola byakola byatwagala otutuusa ku bannansi byabatuusaako naye nga lwaki tebuhabulwa abatwalira mu eyembeera tujja kuba tubifuna mpolampola ffe tujja bategeera mpolampola lwaki bakola bino ebintu ani abatuma lwaki babikola byonna bijja kuvaayo mu maaso awo.